Wano mu kabuga ke Nakasongola mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi we wasangibwa olubiri luno era luli kinnya na mpindi n'ekitebe kya disitulikiti y'e Nakasongola ne wasula abasirikale b'amakomera. Wabula mu kiro ekikeesezza olwaleero abantu abatannaba kutegeerekeka bakkidde olubiri ne baluteekera omuliro kyokka poliisi n'abadduukirize basobodde okuzikiza omuliro ogubadde gulanda. Akulya essaza ly'e Buluuli, Kimbugwe Gerald Kyanjo, kino akisadde ku Baluuli ab'olubatu abataagaliza Buganda. Baluuli ab'olubatu abasinga Baluuli abo katugeze nti abamu bava saidi y'e Bunyoro. Gy'owulira Buluuli kaunti naye bano bakikola olw'ejjoogo. Ono agamba nti Buluuli erimu abantu abaali bawanganguka ne baddukira Mulango. Mu biseera Buganda we yali egugunana ne Bunyoro nti laba nabo baakomawo ng'Obwakabaka buzziddwawo baabakala n'ogw'okulwanyisa Buganda bakole Obwakabaka obwabwe mu kiseera kino obukulemberwa Ssaabaluuli mwogeza butamanya. Kubanga baava kuno nga balina ebyabwe bibaddusizza era ne beeyimbiranga n'obuyimba nti Poloocya bali nsanga lwa mpondo ebya Buganda binnemeredde era balinawo ekintu kyabwe kye beeyita nti wanukeenwa bo beemanyi. Kati bagezaako okukola effujjo lyonna kwe kufuna Ssaabaluuli era Ssaabaluuli yalinga kiyamani w'ebika byabwe. Poliisi e Nakasongola ebakanye n'ogw'okunoonyereza ezule baani abakoze kino. Wetwatuukidde nga fence ekisaakaate ekyetoodde olubiri kyadde kitandise okukwata omuliro nga emuli eziriko zitandise okujja. Twakoze butaweere okulaba nga embeera eno tugitaasa nga obukozi tuyambiddwako abantu ab'okukitundu the locals tukusobola okuzikiza era nga wenjogera kaakati twatandise dda n'omulimu ogw'okunoonyeza. Fayire egguddwawo okunoonyereza ku baani abaadinza okuba abadde mabega w'ekikolwa ekyo. Kimbugwe Gerald Kyanjo agamba temwabadde bya buwangwa byayonooneddwa wabula bano bwe bakolebwa emikolo gya Kabaka buli lwakyala mu ssaza lino. Ebyobuwangwa okusinga temubadde nnyo bya buwangwa okusinga Ssaabasajja Kabaka bw'abanga anajja mu ssaza lye nga asiimye okujja okulambula essaza lye tukolawo enkola ey'okubugiriza olubiri olwo. Buluuli lye limu ku ssaza erigambibwa nti Buganda yali wamba ku Bunyoro era nga n'okutuusa kati wakyaliwo amaloboozi agagala Buluuli eddizibwe Bunyoro Buganda kyekyasimbidde kuli. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.